buyinza oba kale nga bo bamanyi otegayo okutu naawulira ekyogerwa mu kisenge Museveni akyaliwo paka lwanaakoyera There are so many changes ezikyajja so ojatukako akalulu ka Bobi ne Muhoozi oyinza kala mu myaka kumi okuva kati that is bekanaaba kabaddewo ko naye nga oyinza obutalabako Muhoozi ku ballot paper bino byonna byebakola bino byonna byonna bali mukukanyuka kugulu mu mazzi kulaba amazzi how deep is the water okay okitegeera bepimapimamu balabe ekintu kizitowakwenkanaki bwe ndowooza nyinza okuba nga ndi mukyamu but that is what I think bidalaawo nebintu bya politics ebyo biraba ffe ng'abantu tubireke tubyesonyiwe tubiveeko kuba ffe tutulaano netuwa endowooza zaffe abasajja tebatuliiko baatutadda bali mu nsi ndala baatuleka dda tetuli mu nsi ndala gyetuline gye bali miles apart kati bino ebirala byetuteesateesaako nebolowooza Muhoozi anajja Muhoozi anajja tebaagala tubeeremu ngabo bavuga ekyabo nga molo ziyimuka nga bwe batyo bo bali mu birala mafuta temukompulaininga so kati wano ebisigadde we are wasting our time omunayuganda kati nze kyenjagala omugamba kuteeka gavumenti ku nninga ku kintu ekiyitibwa ennusu okitegeera amafuta gali waggulu emmere eri waggulu sabuuni ali waggulu kati ebyo byenjagala twogereko yes because oba Bobi yatufuga oba ani yatufuga olunaku lwaleero tuli mu economic hardships what solutions do our leaders have for us omukulu yayogeddeko waliwo kyapiikinze tewali kyeyayogedde because he didn't give us any tangible solution bwoŋŋamba nti kekkereza emmere gy'olya beene eggwaawo kikyenzizaako okitegeera kyeŋŋamba ebibuuzo kati nga mmwe bimuyina otandika obbuuza edda ssebo kati ffe tubasange waabo you have a channel here there are people going to watch this channel yes ask the questions put the head of state on the spot that how do you come take 1.5 hours of our time to tell us that you have no solution to economic problems we are facing the president should resign the president should resign and go why yes because president alayira wali otukuuma n'ebintu byaffe okulaba nti tuli bulungi betukeera ku makya nga tuli mu economic hardships zino nga tasobodde tuyamba meaning kyeyalayira okukola takyasobola kikola ki agende omuntu omulala ajje that is what any honorable person should have done but because we have been chosen to be taken for granted we are here discussing but we don't know how we are going to live here to our next destination onkitegedde kati piki zigenda tandika okuba nga zikusaba emitwalo ebiri okuva wano paka makindi mwana devyoyo akugamba oyo kenyini oyo ali ku kamera oyo letera mutwalo okuva ali kasubi paka ku serena ayagala omwe mutwalo